Bwebati abakiise ku nkiiko ya Kcca nga beri omugujju ng'enta bwevudde kuba kontrakita abawe emirimu gy'okukola enguudo za Kampala ezitali zimu. Abayitiddwa okulabikako eri olukiiko lwa Kanso oba ne bajja ne bbaluwa z'emirimu nga tezikwatagana ebyogera. Nga wono omukyayina omu ategeeza nti yavudde mu kampuni enkozi ey'enguudo ya Kcca ng'onaze n'ebbaluwa ezimukkiriza okukolera mu ggwanga nga zaggwako nadda. Bakansa abakiri obwedda balangirira amyuka ssenkulu w'ekitongole kye Kcca nga debye oluyimba z'obubbi n'obuli ake olw'okuba kyali bayise abafere nga naye bw'aboziddwa empapula za kkoona z'amakampuni bano ge bakiikiridde nga atta maaso. Oluvannyuma inga David Olimba tusobodde okwogerako naye n'atunyonyola lwaki aganye okuleeta empapula za kontrakiti ezibadde zimusabibwa. Ngeyambudde. Tetugamba nti Kanso tulina kubifuna naye okubifuna tulina okufuna guidance kusaboolezi wa gavumenti atugaidinge then tuzibawe oba which parts we can share naye tetuganye Luganda. Ono bw'abuuziddwa lwaki yazimba kontrakita balina byebogerako ebitakwatagana atuzeemu bw'ati. Kuyita nga sikutegese ti bw'oba ojja mu Kanso jangu ne information eno kweti jangu ne national ID yo jangu ne employment ID jangu ne valid work permit you know oli bazeti beetegese tomino nsonga lwaki baabayise. The bills in Nigeria were he did not say anything apart from inviting them to come. Katwi anyone namu na baba sude busuza mu kanzu batani kubabuza ibibuzo. Lord Mayor Salonge dia sude kwa gavume ido bubi obuli mukole ngudo za Kampala. Era nti bakufafagana buli muntu yena ne chika mukubu lyabwe. Eryo kwenso byake. Kati ya waliwo kalumba nywera. Abantu abaweddwa contract bo bayita ne bafanana nga abantu tulabye. N'otuuka okujja mu kanso ng'olina waka pamiti yo yaggwako dda n'eggwa alina contract nga tulina nansobi n'ogikuba ne ku mmeeza kikulaga nti bana abantu abaweebwa contract ekifaananyi kye basiga kyabayaayi. Lukwaga abazinga bwagenda okukola n'ebisingako awo nga bakwata buli muntu omubbi newankubadde bakyayisibwamu amaaso nga bayise okuweko bwe baanukula. Bakontractors balina okukomawo bidi yennyini katumuwe obudde amalirize ebyakosase ajje ne ttiimu yaabwe zigwe okunywa naffe twagala contracts ku mmeeza ffe twagala okutegeeza yenna batunumira empindi ku mabega tofa tugamye ne bannaabwe be tuwulira abaaba ebyobufuzi abalala mu Kampala kijja bagamba webaaba babulijjo ebyokukola bagende banoone ku nfu. Haruna Luwangula ne Shafik Alfad Fabadde Kradeota TV amasukkulumu.